omukulu oyo mumulaba yabbye laptop era nga mubbi. Kati ye kyataategedde nti ekifo mwe yabadde ali mu kubba laptop mwabadde mu kamera ezabadde zimulaba era nga babadde mu control room abalaba surveillance ey'ekifo nga bwetambula babadde bamwekkaanya bulungi nnyo. Ezo laptop z'olaba eziri awo zezo za betting, bazisibirako mipiira oba toyagala muntu okusumbuwa ojjako eyo laptop n'osiba emipiira gyo. Kati Ssenkaggale ye gye yavudde yazze nga mission yakubba laptop agende yeyagale oba agende atunde afune munnange ez'ekikomando. We yatandise okusumula laptop ng'eno bamulaba ku kamera era ne bamuleka n'asumulula bulungi nnyo n'abaza n'atunula eno n'atunula eri n'amaliriza n'ateeka laptop mu underwear. Ababadde mu control baagambye katumuleke abenga afuluma nayo alowooza nti mission ye eyiseemu tulyoke tumukwate. Baamukubye emizibu baamukubye emizibu ng'amalayo ne laptop. Abavubuka abataagala kukola nga mwagala eby'obwereere bino bye mujja okusisinkana. Baamukubye egy'abaguta wegamba baamwetegekedde bulungi nnyo ne bamulinda ng'afuluma ne bamugamba hwi ne bamubaka. Baakubye oli. Kati abavubuka munoonye emirimu mukole. Kasooke kutuuseeko akatambi kano olabe omuvubuka ono nga bwe yabadde ali mu kubba laptop wabula mission n'egaana. Video nkusaba ogimpereka like etambule tuke ku buli muntu. Onaomye alina mujijjayo ssebo. Mulaba twamugamba buli kimu bamuli ku gundi. Mulaba talina budde. Budde butono ddala. Baas mulinda ng'amaze oteekamu. Oli ali wali wabweru bagenda mu ajja n'eri jaketi. Yoyo yuna katikati yafuluma William abagenda mufuna. Awo mubbi agenda kujja Awutanajja. agenda kufulumira wano. Kati afunde jidde endole najja ng'omuyaya ali mu kujja. Ndowooza mulaba omuyaya agenda kujja afulumira wano kuguno omulyango guno. Yoyo omubbi gwe mulaba oyo. Baasi kati awo ne tumusalako tumugasebo tulage otwala ki baasi awo. Kakati awo tumukutte omuyaye ng'ayina amaanyi. Nenzija yenzaawa musikamu laptop mwagitadde. So njimujja mujjala omukuba oluyiha lukwata kyali wange. Baasi awolabye bamukoneddeawo ku kisenge ng'ekibuli omuyaye adde n'amaanyi. Awo kati awo agenda kufuna ez'abaguta. Manyi gye bayita egy'abaguta? Baasi omulabye awo yamukonedde ku kisenge awo agonde ng'omuyaye alina amaanyi mangi. Kakati ebyo bye bituuka ku bavubuka b'ennaku zino. Abavubuka b'ennaku zino beegumbulidde nnyo omuze gw'obutaagala kukola ssebo, baagala ssebo bintu bya kaweweevu. Laptop ezo ziraba. Laptop ezo baziteekawo omuntu okusibirako emipiira kuba nze nali nnyingiddeko mu betting ezo.
nali nange nsiba ku mipiira naye munnaye bankuba omuyindi yankuba nankaliza eby'emipiira ne mbivaako nga sibisobola nga simulyamu. Kakati bateekawo laputopu ezo omuntu okwanguyirwa okusiba emipiira gye oba okusiba zaala we. Bw'oba oli nga toyagala kukusumbuwa, toyagala genda kutuna ku boodi, omanyi baliwo n'obupapula bwe bateeka ku boodi, osobola okukoppulula ne peeni n'oteeka kapapula n'osiba. Kakati ezo laputopu baziteekawo omuntu okwanguyirirwa okusiba emipiira gye. Ssenkaggale ye ekirowoozo kye missoni ye yabadde ayagala kubba laputopu ezimu ku ezo, ndowooza nga yalowooza nti abaziteekawo tebazaagala olw'okuba alaba ezimu teziriiko bantu. Najja bulungi nnyo yazze n'ebikola. Omanye ezo laputopu bazisiba ne baziteekako n'obusumaali, ne bazisibira ddala mu mbaawo ezo kwe baziteeka n'emisumaali egya sikulu. Yazze ne zino zi screwdriver zisitaaze n'asumula obusumaali obwo. Bwe yamaze obusumula n'abaza bulungi nnyo n'atunula eno n'atunula eri nga teryamulaba kubanga betting eyo teyabaddemu bantu bangi. N'amaliriza n'ateeka laputopu ye mu underwear nga bw'omulabye awo mu katambi. Bwe yamaliriza okuteeka laputopu ye mu underwear n'akwata jaketi ye afulume. Kumbe eri mu control room bamwekaanya bulungi nnyo era balaba buli ntambula ye, buli muuvu ye gy'agezaako okukola, era ne bamwetegekera ne bamulinda afulume. Be baamukkiriza afulume bamukwatire ebweru alowooze nti kyagezezzaako okukola kiyiseemu. Yabadde yakatuuka ebweru nga bamuvumbagatira nga bamukwata, nga basooka bamugya mu laputopu gye yabadde abbye nga bagiteeka wali eri wansi nga balyoka basamba embwa nga bakuba oli. Yagezezzaako okulwana, yabadde musajja w'amaanyi nga bw'owulidde we balajana mu katambi, naye nga womanyi nti omubbi tebamuwa chance, bamusobodde okumusinza amaanyi ne bamukwata ne bamukuba n'agabana ebibye. Bubbi bavubuka mwe mugende mukole agamanyi g'okozesaawo ng'olwanagana n'abantu. Genda mu tawuni weetika emigugu, ofuneyo omutwalo gwo, ofuneyo ebiri. Ogenda kukola sente zo nga ziri smart. Kati bakukutte, missoni egaanye, oli awo oli mu kukaaba bukaabi, obadde oli mu kubba. Ale n'abasajja bano nze kyenze mbagamba, abasajja bano balaba balina ebisiraani. Gwe bakwata ng'obba ng'oli musajja, bikonde by'ofuna. Buli wamu bakubawo, akubye mu lubuto ebinnyo ebiyiso ne babyasa. Abakazi bwe babakwata nga babba munnange babatunuzaamu kakkame ne babagamba kati obbira ki? Kati obbira ki? Lwaki obadde obba? Tunula eno. Naye omusajja teri agenda kugamba tunula eno. Kimu bibiri banagala pa nga bakuba. Kimu bibiri pa nga bakuba. So bavubuka bannange muyige okukola mugende mukole, mulekerawo okubba. Ebintu by'obba bannyinyo babiteekawo nabo kubifunamu ssente. Gwe ssebo ovudde eri weefudde mu ngobba nnyo. Kiba kikugwana, omuntu omubbi kikugwana. Oba olowooza nannyini bizinesi yagenda obiteekawo nga tabyagala. Bavubuka b'omulembe gwa Museveni beebo. Abavubuka b'omulembe gwa Museveni butaagala kukola. Emirimu gy'abasajja mingi. Bw'oba tolina ssente esobola kwetandikirawo mirimu gijjo, ogenda mu ttawuni tosobola kubula bantu b'ositulira bintu, tosobola kubula emirimu mingi. Omuvubuka gy'ayinza okukola ki? Ogenda n'asaba n'akola. Kitegeera. Ate ebbanga ly'oba obbidde tosobola kuŋŋamba nti tobbangako kintu kya miliyoni. Abo basajja babbiira ddala ssente empitirivu. Ezo ssente z'obba funamu kapito, kubanga obubbi oba ojja kuluzinga obulamu oba bakuttira naawo. Omubbi tebamuttira bwereere, bamuttira alina ky'akoze. Ate so togambanga nti bamuttidde na bwereere, aba alina ky'akoze. Ebintu by'obbye funamu kapito ogende okolemu ekintu ekirala. Naye omuntu abba gubanga muzimu, tayagala kuva mu bubbi. Ze bansobera. Kitegeera. So bavubuka bannange mukakkanye obubbi mugende mukole. Tulina okukola okwejja mu bwavu si bubbi.
CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale kuba nti ate mungobera mwenna abangoberera mbaagala nnyo era mbeebaza nnyo okuva ku ntobo y'omutima gwange. Mukama Katonda abankuumire era abampere kye musinga okwagala. Mbawe ekitiibwa bakama bange. Temujjanga okwo mugende maaso n'okuba nti mwongera okungoberera n'okunsapootinga. Nze mbawa amawulire agatakwatiddwamu nga bwe gatuukawo mu bulamu bwa bulijjo bwe ngabawa by'otasanga walala obisanga wano ku channel yange ya CEO Michael Uganda. Mbeebaza nnyo mwenna omulimu gwe mukola. Gwa ttendo bakama bange. Mubeere bulungi. Peace and love. Stay blessed. Mbaagala nnyo, mbaagalira ddala.